Toyinza Muzeeyi Ssenkubuge. Bwe gutyo Muzeeyi n'ogamba nti Kayisaali. Ebyo tubyogerera ku malwa, ate tonywa malwa. Oli wa kitiibwa. Oli wa kitiibwa. Tonywa malwa. Oli mulangira Oli wa Uganda. musajja wa Oli soba gwe 100%. twenyumirizaamu. Oli munaddiini. By the way, bino Eddiini etiirika. Actually, obusiraamu mu Uganda ye yandibadde abukulembera. Naye era isolation y'Abaganda, okwefe ng'Abaganda, kakati amawanga amalala ne gatukuba okubanga yandibadde atukulembera okuteeka nti ekibuli sect namba eyekutudde. Muzeeyi Ssenkubuge, nakyo kino kiteekeko. Kati njogedde, bagenda kunyiiga. Nkikwongerereko. Njogedde nga maze nakusaba. Twagala leadership ya Uganda, tukwane amawanga gonna amalala ga Uganda, tubatuulemu, twagale Republic of Uganda, ate tuleke tuwambe East Africa. Independence we twagifunira Abaganda be bali badde ba president ba East Africa. Muzeeyi Twagaana. Ssenkubuge, naye olwokuba Yalaze n'akakiiko ak'ebemyaka 70. Ate nga bakatugambako nti mu busiraamu waliwo akakiiko kebabeerako gabakulu bokka. Yakalaze ne basuka nga banyumye. Sekandira nga yafa nga mukole, yali mukulembeze ow'ekitiibwa mu bitiibwa bye byonna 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 ne byeyakolerera. Sekandira nga bagana omutala ekibuli okumusabira. Nali kojja. Owulira bulungi nnyo. Nali Mbu kubanga kojja. Museveni yamuwa emmotoka. Lwaki bapretendinga bo ne balaga Museveni mubi nnyo ng'ate bo bamulyamu? Museveni akeere ku makya bajjeko engalo. Mbuga talina gwe yavumye yadde gwe yakkakkanyizza. Just entegeera yammwe nnafu nnyo okusobola okumutegeera. Ono Jennifer Full Figure saali mufuddeko nnyo, ye entegeera ye yeeyo ya kibuyabuya. Naye ate gwe neewunya ye Ssenkubuge. First of almost, Ssenkubuge oli musajja muyivu. Ssenkubuge oli musajja mulokole. Ssenkubuge tomanyi Kayisaali kitegeeza ki? Nga ne Bayibuli gy'osoma Yesu yakuga nti ebya Mukama mubiwe Mukama, ebya Kayisaali mubiwe Kayisaali. Ssenkubuge wannuma nnyo okutuula ku set y'emu n'oyo omuwala. Byonna byonna Ssenkubuge ebikuvaamu byali nkanze, naye ate ekyasinga okunkanga ennyo lwe lunaku lwe wakkiriza otuule ku set n'oyo omuwala. Oluusi n'akuvuga nga bw'ayagala n'okumanyako kwonna, oluusi n'akujerega n'okumanyako kwonna. Njogera ku Ssenkubuge, omusajja eyawandiika emizannyo egyakyusa eggwanga, omusajja eyawandiika omuzannyo wakati nga tuli mukenenya omungi ennyo ne gutangira abantu okulwala ebyekyeyonoonere n'abo abalwadde okulekeraawo okulowooza nti ddogo. Omuzannyo ogwo baaguyitanga Ndiwulira. Ani ataalaba Ndiwulira era ani ataanyumirwa Ndiwulira, nga ne Ssaabasajja Kabaka yagusiima n'awandiika omuzannyo Kigenyagenya? Sergeant Mpiima ye musajja yazannyanga Sergeant Mpiima. Mwalimu Bakawadwa, ba Philip Luswata, ba Leila Kalanzi Kachapizo, ba Diana Byeganje, baani n'abala bangi nnyo. Gwali gw'amaanyi, gwatunda nnyo. Kakati Ssenkubuge ng'ali mu kiti ky'abaprofesa, Ssenkubuge nga y'omu ku basajja abagasse ku ggwanga, era kyova olaba omuyimbi omulokole yayimba oba kwaya emu bagiyita Golden Harvest Choir. Kyabaweereza bangi batandika bulungi, enkomerero yaabwe neeba mbi nnyo. Gwe yatandika mu nsi omulimu omulungi, mpanirira malirize bulungi. Kati Ssenkubuge siyaasa ye musajja eyatandika obulungi, eyayita mu buvubuka bwe nga muzeeyi. Ssenkubuge yayita mu buvubuka bwe nga muzeeyi. Njogera ku musajja eyatabaganya empala n'ekyasinze mu byafaayo bya music. Mulaba bano ba Bebe Cool, Bobi Wine, Chameleone, empalana zaabwe ez'endongo zaali nga za ndongo, nga teziriimu nakweyagaliza kufa. Naye njogera ku mpalana eyalimu endagu, tatundawo nga nange ntundawo, eyalimu obusungu obungi to the extent nti n'omu bwe yalwala siriimu, omulala yagenda mu studio n'akuba akayimba okumanya yali serious, teyasympathizinga naye. Naye Ssenkubuge oyo ye yagimenyawo empalana eyo. Ssenkubuge ye yagatta Basudde ne Kasozi abaali beewalanidde emyaka 2, empalana eri superb eyatondaba mu bwenyi sikulaba mu bwenyi. Ssenkubuge oyo yayitibwa muzeeyi nga muvubuka. Kyokka ate kyannaku nnyo era kya buswavu nti kati Ssenkubuge akaddiye, naye ate alowooza nga mwana. Imagine, watandika bulungi naye oli mu kumaliriza bubi. Nze nagambako ku muzeeyi Alex Mukulu Bukedde, okwo kwaliko yolesa ekitone nga ali ne ba Diana. Ani ono omuwala Diana ow'ebina Uganda akola ne ku BBS nabatanzi tanzi Diana ali ne Flavia Namulindwa, nga si mu bubi naye bakuwewudde, si beebo boolina okutuula nabo kubanga temutegeerera ku pace ya njawulo. Bajja nakutuuka okuyita dictator ku show eyo olw'okubanga omanyi nnyo, olw'okubanga tebasobola kutegeerera ku ntegeerayo bintu bya music. Bayinza n'okukuyita dictator nti gwe kyosazeewo tekiddibwamu, gwe olina kutuula n'abajja oyitabula ba Selector Williams ba n'abalala abajja mu category eyo saabo. So kati Senkubuge kyanneewunyisa nnyo okutuula ne Jennifer Full Figure, era byonna byayogera tebinkanga. Ekyankanga ekinene ono kwe kukkiriza okutuula naye ku show, si ebyogererwa ku show. Kayisaali aba mukulembeze wansi oba mufuzi wansi. Kayisaali be basolooza emisolo, ye local government oba ye gavumenti ey'ensi empooza gye tutwala omusolo. Yensonga lwaki omulangira bwe yamaze okwanjula bakadde banne ku bukulembeze bw'obusiraamu, Supreme Council ey'Ekibuli, n'ayanjula baminisita ba Ssaabasajja Kabaka, wano we yagambidde nti n'abamunnaffe Kayisaali ebyo byabadde bisoko, lwakuba nti omwana omuto ye ayagala oyogerere mu ntegeera gy'ategeera. Kati Senkubuga alinga mwana muto, yabadde asuubira omulangira okujja okwogera nga bw'ategeera, ekimufuula ow'enjawulo kubanga ayogera mu ngeri ya njawulo. Kayisaali si kivumo, Kayisaali si kukkakkanya, Kayisaali si kujeregereza. Kayisaali's meaning a ruler, the tax collector, nga ne Yesu yennyini Kristo. Era ensonga lwaki neyinza kuba oli mulokole, yagaya ebya Mukama mubiwe Mukama, ebya Kayisaali mubiwe Kayisaali, nti okutwala 1/10 tekigaanisa ate kusasula konteyina ng'eyita ewa Kayisaali. Okuwa endobolo, okuwa zaka n'okuwa abawejjere tekirina kukugaana kusasula misolo gya kampuni yo ewa munnaffe Kayisaali, kubanga Kayisaali ye muwooza era ye muwandiisa wa kampani, era emisolo gyonna gigenda wa Kayisaali. Obwakabaka bw'e Buganda bwali busaba federal, meaning bwekolere emirimu gy'obwakayisaali. Kayisaali n'agamba tewagenda kubaawo Kayisaali mulala mu Uganda, yenze Kayisaali nzekka. So singa obwakabaka baabuwa federal, Museveni teyalibadde Kayisaali yekka, n'obwakabaka bw'e Buganda bwalibaddemu bakayisaali. Oba ntegerekese bulungi? N'obwakabaka bw'e Buganda bwalibaddemu bakayisaali. Kati challenge etusanga nti abasajja abakulu basalawo okufuuka abajega olw'ebyenfuna, era basalawo bamire obuswavu olw'ebyenfuna, mbu bawolereze bafuuke ba protector b'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ne lwekiteetagisizza. Kale si kibi okuwoleza, naye lwe mutategedde mubuuzenga. Mwe abantu bali wonna babaddewo nga baweebwa ekitiibwa erere, naye ate nojja minisita n'omutuuza eri erere, minisita n'omutuuza eri eh. Kisinziira oliwa. Museveni yali atuddeko mu Kirasha ng'agenza okuziika Mandela ku mukolo ogwamusabira e South Africa, kwaliko ba Obama. Kakati oliwa nakyo kikulu. Omugagga we wammwe bw'aba alina pulimo, kati ate bw'abeera wa famire ya Sudiru Lupaleria eri tayogera. So buli omu osobola okugejja okusinziira ku boolimu, oli mu baani. Kati Kasolo awo yabaddewo kuba walabyewo yadde yeetaaga osoosowaziwa, naye bamutuuzizza waabadde kumpi nnyo kuba abaddewo minisita wa Kayisaali. Guli omukolo tegwabadde gwa Kayisaali. Gwabadde gwa bwakabaka ne bannaddiini era be babadde ab'enkizo mu mukolo ogwo. Mukitegedde abatembeesi ba Kayisaali? Mulekere awo okulowooza nti buli kimu mugenda kukimira, kyemutegeera ne kyemutategeera mwebuuze, olw'okubanga ogwammwe gwakuwolereza munnaffe ani? Kayisaali. Mugenda kuswala n'okuswaza abaabakuza n'okuswaza be muzadde, kuba ekyo ekigambo ndaba kyangu nnyo omuntu ali ku levo ya Ssenkubuge okukimanya. Nawulira nti yatikkira ne mutabani we avuga nnyonyi. Taata w'omuntu avuga ennyonyi ate n'oba eddenge bw'oti, oba weedengewaza nga toli ddenge naye nga weedengewaza. Otherwise omuntu eyeedengewaza eddenge limusinga amagezi, kubanga ddyo lirinakyo nti ddenge, naye ate ggwe eyeedengewaza okukola ebyekidenge ng'ate tewaalibadde mudenge oba mudenge n'okusinga eddenge. Ono abimbye ejjovu muwala. Museveni abateemu mmwe bwe buzibu. Museveni okumufuula Katonda nti bwataba tewali kigenda kubaawo mu bufunze. Kati Museveni munene n'okusinga Uganda era mukulu n'okusinga Uganda, kyovula temukkiriza nti waliwo omulala asobola okutuula atali Museveni. Naye nga Uganda ngazi ne Museveni aweddeyo ekyaliwo. Museveni abateemu agenda tufiirako, kyogamba agenda kubaawo nga jjinja nga n'amayinja gamala ne gasenguka. Ye Museveni agenda kutuulaawo ng'ejjinja. Abateemu, abateemu wama Museveni tusaba kututaamu tukiwulire, tuboneebone, eh? Tukumiisinge amaziga gatuyitemu, tukombe endagala. Kituwe, kituwe gwe toyagala tukumiisinge. Gwe oba okakasa nti oli miisinga, lwaki tovaawo ne tukumiisinga? Gwe tokimanyi nti enswaswa etayanula ekola engalabi? Gwe tokimanyi nti katono katono naye nga kansonga tuviire kale tukusubwe? Abaviire mmwe mujja kiwulira. Museveni bwali baviira mujja kiwulira. Museveni gwajja kiwulira. Kati ffe tetuliiwo. Kyoga omulangira alidde wa Museveni. Omulangira akulisa alya wa Museveni. Oli mulangira ono mukopi, omukopi ate otiisa otya omulangira? Ngende ndabe gyonadda. Ku ddiiru ki? Ku ddiiru ki? Bwe muntu nno kati entiisatiisa gye batiisa Bannayuganda ate bagireese ku mulangira omulamba, munnaddiini omulamba ne bannaddiini abalala n'obwakabaka bw'e Buganda. Museveni agende tulabemu emu n'abeera. Olaba naawo ekifekenya wooli, ate olwo bwakabaka n'abalangira baabo, ate olwo bannaddiini ku kyogamba endobolo tutandise okugiweera ku mulembe gwa Museveni. Bino bye muwoza mbu abawe emmotoka, batambuliranga ku bigere. Bafaaza eriyo bishopu eyatambuzanga ebigere nga Museveni tanajja? Eriyo kalidinaali eyatambuzanga ebigere nga Museveni tanajja? Kalidinaali Kiwanuka yatambuzanga bigere olwokuba Museveni yali tannajja? Gwe bakugaa nti Kakungulu yatambuzanga bigere olwokuba Museveni yali tannajja? Zino enga kyaba ate nga zeewadde nnyo emirembe, nga zeefudde nnyo entegeevu. Abaviire mulabe kye munaakola. Ffe twawanga ndobolo kimu twa kkumi, kimu kya kkumi twakiwanga engera kyakulabirira ekereziya. Zaka twagiwanga era mizikiti twagyezimbiranga. Tetutandise kuzimbira ku mulembe guno emizikiti. Museveni agende olabe yemunaabeera. Fe nga twagadde kugulira muntu mmotoka tuzibye yakiti tebagigula nga nti omulangira asobola otutambuza ebigere. Mbundirangwa byeyakolera ekibuli, naye Museveni olwamu emmotoka ne muganda okutwala Ndiranga bamusaalire. Ate gwe omulokole gwe akaabira osaalira omufu. Mubadde mmanyi nti omulokole akimanyi nti emirimu gye wakola egyo gye gikweyimirira era gy'ogenda nagyo. Ndirangwa mu bigambo bye Sheyi, nsaba owekitiibwa Allah amuwe Jannat Firdaus era amusonyiwe ebyamusobako mu kumanya kwe ne mu butamanya. Ndirangwa yakola statement n'agamba ng'agenze mu State House okusabira Museveni, n'akola statement n'agamba obukulembeze buva wa Katonda n'obufuzi Buva wa Katonda. Era owekitiibwa Allah bw'alituuka nga takyayagalawo Museveni, ajja kumwejjirawo n'akkaatiriza nti buli ekiriwo kyateekebwateekebwa wa kitiibwa Allah. Ndiranga obutamusaalira kibuli kyali kyamuwandiikibwako ntajja kusaalirwayo. Owekitiibwa Allah yakiteekateeka nga kirina kubeera bwe kityo. Mpulidde Ssenkubuge kiri ku likodi mu gyataano. Ssekabaka Muteesa yali agenda fuuka pulezidenti wa East Africa, Uganda, Kenya, Tanzania nga bagigasse, naye era bamulemesa, abamuseketera ne bamuwabisa ne tufiirwa ekitiibwa ekyo. Muteesa yali si mukulembeze ayagala okufuna ebitiibwa, naye yali mukulembeze ateekateeka naawe w'onaasigala. Ensonga lwaki Ssenkubuge okyasobola oweerezaako mu Luganda nga teweesittaza. Amawanga muwali oyagala batusibagire nti mu Uganda mwokka mulimu amawanga ameka? Olaba gakyatulemye okugatta awamu. Kati gattako ag'e TZ, gattako ag'e Kenya. Omucukuyu anaaba akyakaayana, Omujaluwo akaayane nti siffe eno, n'Omuganda agambe lwaki siffe, oli n'Omunyola agaye lwaki siffe, Omunyankole n'Omutoolo siffe, lwaki si Mugisu, lwaki si Musoga. Kakati gano amawanga agatawera na 8 mu Uganda olaba gatulemye okugatta awamu. Twali gasse mawanga ga East Africa. Gwe tewamanya nti Muteesa yakikola ku lwa bulungi lwosigaze ewammwe, kubanga n'okutugatta mu Uganda eyawamu kyali kivve. Twali twagala kubeera ggwanga kubanga Buganda ggwanga. That is why ku maapu eyasooka nga tufuna obwetwaze oba ameefuga twali Buganda Kingdom, tetwali Buganda Region, era tetwali Central Region nga bwe tuli ennaku zino. Twali Buganda Kingdom ng'ebitundu byonna it was regions, but we the Baganda, we were Buganda Kingdom, not region, meaning tuli nsi. Era ye kye yali ayagala n'okumuwaŋŋangusa okumutwala e Bungereza. Gwe kyoga eri embuzi gy'ogenda owa ebiwata ate naye kulaga nti enyiize nnyo. Gwani gwowa emmotoka n'akuvuma buvumi oba n'akwekyangira? Ku bwe kiba nga kyalimu okuwa era ekituweesa ekituyamba, lwaki bamuwaŋŋangusirizaamu bwe kiba nga kyalimu akalungi konna gyali ne gye tuli? Akalungi kayinza okuba kaali gyali okukoma kubeera pulezidenti wa East Africa Region, naye future ya Buganda yo yali esigaddewa? Kubanga n'okunyigiriza ennyo okumufuula pulezidenti wa Uganda, not East Africa but owa Uganda, engozo bano ezaavaayo n'olwaleero ge magumba agakyali ku nsiko, ge maziga agakyatuyiika ku mitima. Ate olwo bwe yali badde owa East Africa just, nze nali mmanyi nno oli mugezi ng'ekiwaga nti ogenda nakwesimbawooko nesenkubuge. Nali mmanyi oli mugezi, naye olaba tomanyi nsonga lwaki tetwegattira mu East Africa. Twegatte. Kale tugenze ka UAE akafunda. Kolowooza awo mu kyondo kya Buwalabu tewaaliwo amawanga ga Omani, ga Saudi Arabia, ga Qatar kwe baali basobola kwegatta? Akange kakira ebyaffe mbegeraako tayinza kukira kwebegera. Olaba n'okututeeka mu Uganda eyawamu waliwo ebyavaamu ebibi ebikyatulekedde amaziga nakati ne gye buli eno ng'ebyafaayo bibiwandiikako, era tetuli kyerabira ng'Obuganda. Naye ate singa olowooza twagenda mu mukago gwa East Africa, singa n'Oluganda okyalwogera ggwe ku TV z'eggwanga, singa okyalumanyi. Onnuma enkubuga, onnuma oluusi. Full Figure n'akufuula dofe, a writer, a screenplay writer, a director, a teacher, omuzannyo, omusomesa, omunyumisa era omutendesa omulungi, nga bakuteeka n'oyo ow'ekyokubiri. Nze sijja balimba, nze nyooma, nze nyooma. Sitoyinza kuntuuza ku seeti na muntu wakyakubi twogere ki. Siyinza kuddira status yange nga nze nzenna nze Ssenkubuge, award winner, a senior actor, a senior writer, a senior sensitizer, a senior teacher, nonteeka ne full figure asobola no nga bw'asituka awo ku sheeyo eno bw'agera ku TikTok nga akasuka ebigambo ebinene, kyokka ng'ate oyo musumba nno mulamba Ssenku agwatudde naye gwe bamutuuzizza naye mwogere ku ki? Kivulaba oluusi akukyalenji nga ate n'akulaga nti yawangudde Senkubuge kyakoze, Fulupiga kyakoze Senkubuge, Senkubuge yenna mufuuse gwe wasalawo kusiriwala. Sente zakusingira legacy, sente zakusingira ekitiibwa, gwe wenna tomanyi nakigambo Kayisaali nti si kivumo. Just kati owagira n'ekintu akyo kyotamanyi kitegeeza ki? Owagira n'ekintu kyotamanyi. Waliyo eyo ewaffe abasajja abaagobanga emisolo mu kirokole eyo Butambala, naye nga bamuyita Zaakayo omuwooza. Babanga tebamuvumye, aa babanga tebamuvumye, naye just bw'aba n'entegeera ya Ssenkubuge oba eya full figure balina otuvumye, otuvumye Museveni Kayisaali. Yes, era baminisita b'okubayita baminisita ba Kayisaali si kive, tekiriimu yadde sitaani yenna. Just mumunoonye Kayisaali kyeki. Just entegeera yammwe yentono nnyo okusobola okutegeera oli kyeyabadde ategeeza. Ate si kizibu kutegeera, kuba n'owentegeera ennafunafu asobola okukitegeera akyale ng'ayita ne mu Bayibuli gy'asoma. Bya Mukama mubiwe Mukama, ebya Kayisaali mubiwe Kayisaali. Gwe nga tomanyi njawulo wakati w'ekyo nti ono yasoose kwanjula bannaddiini ne baminisita okuva mu bwakabaka ng'abalala baliwo be b'omuwooza Kayisaali luula, naye temubimanyi. Just omulangira mwali mwamufunako dda effubitizi amu n'omukolo okubeera ekibuli tekyabasanyudde kubanga baali baagala gubeere Mmengo, bafutyankire futyankire bye bafutyanse basituse omuti Sseddugge nyinimu n'asalawo gubeere wali we mutayina sse mwe abawambi ba kuno, era ne babafugirawo n'abamu ne babatuuza wansi ne munyiiga. Minisita Kasolo n'omutuuza Kasolo musiraamu, and by the way Kasolo musiraamu era yatudde nga basiraamu. Kasolo kusitama ku ntebe okutudde omutiibwa Kazimba Mugalu, tunaabaawula tutya ku bagenyi n'abawaka? Kubanga nalirowooza nti ate Kasolo awo yabadde waka. First of almost Muganda musiraamu. Kati Kasolo waba Muganda omusiraamu ate yabadde alina okwaniriza bano, yabadde mwana wa waka. Oba ntegerekese bulungi? Ate n'ekirala nti bw'oba okola ekivvulu e Uganda ng'olinako kaŋŋambe Eddy Kenzo, Bebe Cool ne baani, olina obamentioninga, naye ate bwe kubaako ba Burna Boy, ba Wizkid, ba Diamond, abo baddamu n'abalala bangi. Toyinza kulanga olina obudde eddakiika oba sekendi 10 ez'akalango ogenda kumenyeramenyamu bayimbi abanaabayo bokakasa abanaaleeta abantu. Omenye Burna Boy, omanye Rema owe Nigeria ayimba Baby Calm Down, omenye Wizkid, omenye oba ba P Square, ate layini eyo ofune wonyiga Bebe Cool mu sekendi zezo entono z'olina, era oyo bamuteekamu n'abalala baki bangi. Kakati okusinziira ku bikonge ebyabadde awo, Kasolo yabaddemu n'abalala bangi. Kasolo yabaddemu n'abalala bangi, so temutuleekaanira. If you are an idiot, we are not responsible to your idiocy. Agambye mbu yeeko ki?